Okugobagana kubadde ku kyalo Bulanda ekisangibwa mu ggombolola y'e Buwunga mu disitulikiti y'e Masaka. Abatuuze bwe balumiriza munnaabwe Jalia Namwanje okuzimbira omusota ennyumba mwe gusinziira ne gubabuzaako emirembe. Oba yatta muntu waagu yave yayimirira aleeta obukakafu ne baabuze. Akati bo basigala bamutaddeko olukonkolo olwa kino kyakola. Kuno mulinako amasabo agawera naye sinalaba ne baalungi. Bano bagamba nti omusota guno jjiini lyennyini nga guva mu nnyumba eno ne gusobya ku bakazi n'okuleetera abamu endwadde ezibaviirako n'okufa. Abantu bafa bagwawo ali bali atumula butunuzi kati tumukolere Aguyita famire abagambi bakwate ebintu byabwe bave ku kyalo bagende. Naye gye bali abaana boogera obukakafu nga boogera abantu baabwe bamaze banne emisota gyabwe bakola batya ebabaziika mbinnya byabwe. Oba ebintu bijjako ebitukozesa n'ebitukubira amabaati byagala kuwangula nnyumba. Okiwulira kati ekirala abantu abo batta abantu kuno kekitufu bo babatta. Omukyala yagamba alina lubaale w'abaana be so si majiini ng'abantu bakikola ki bakirowooza. Ye talina majiini kati amanyi nti alina majiini. Oba yatta muntu waagu yave yayimirira aleeta obukakafu. Abamu ku bano balumiriza Namwanje nti yalibanga ejjiini lino yalireeta kunoonya bugagga kyokka ne bimala ne bimwefuulira nga kyava alikwata n'obwegendereza. Enjawulo yembaleese majiini gaabwe fe tulina obulumi ku kyalo kyaffe. Wano ogende we ayita bajjajja be ne bakebera ne balambula ensonga naye atuse mutusi n'atunula butunusi mu nju mbu temuli kirimu. Wabula Namwanje akalambidde ng'omusota guno bwe guli omuzzukulu mu luggya luno nga waliwo abaasobya eby'omunjo ekyaviirako mutabani we okuzaala abalongo kyokka ng'omu ku baana gwali musota. Yazaala n'omwana ali mu kyakuna yabazaala omulundi ogwo. Omwana yamuzaala ssaawa 5 ez'okumakya ez'emisana bo n'aguzaala mukaaga ogw'ekiro. Kati omwana n'azaalibwa n'endera 2 kwe kuyita nazaala we najja ne ŋŋamba sijja bisobola omwana ow'endera 2 mbadde simulabanga jo we twabaalulira bwe bajja ne babambuulirira abantu balogo mu nsi muno. Ono ayongeddeko nti guno gwabawa obukwakulizo omuli okuguzimbira ennyumba nga kino singa tebakikola abawala mu maka gano ebyokuwangalira mu bufumbo babifuuye mu ngombe. Abatuuze nga bali wamu n'ab'obuyinza era baliko ekinya kye basanze mu maka gano ekibadde kigambibwa nti kya bulabe era nga baleese bakizise. Wabula Namwanje akalambidde ku ky'okumenyawo amaka g'omusota ekiwaliriza abatuuze okwegugunga era okubakkana nga batandise okumukasukira amayinja ekiviiriddeko poliisi okubagobaganya nebako n'abantu 7 beekutte. Ye omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo Masaka Wire Lubega alabudde abantu obutakkiririza mu ddogo. So witchcraft act yino weri wano kapu 12-4 bwabaawo nga waliwo omuntu yenna akakasa ebigambo ebyo nga byava mu kyalo nti ngenda kutta omuntu bwonaamukola ki n'amutta ekibonezo ekisembayo omuntu bamusiba obulamu bwe bwonna. Ekyokubiri singa akutiisatiisa n'ebikolwa ebyo nga waliwo era obujuzi obunaavaayo emyaka 10 ng'oli mukomera. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.